kutaasa ebyo bya bulijjo recording tulabe ndi wano kutaasa mpozi nja kubasaba bakulisaayo n'okwebaza mwenna abasobola okuziika n'okwerekerako omubiri gwa Becky bane mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale muwerekerako abamu temwasobola kumuwerekera physically naye mwasobola okusindika amabugo ne musaako amabugo ga ku Becky ne muzimba entaana ya Becky mwenna abali eyo abasobola okuzimba n'okusaako olubugo ku Becky bane mwebale nnyo mwebalire ddala nkimanyi muli bangi nga banayogera sasola nga bebaza kinoomu naye mbasamukirize okwebaza kwange nti mwebale nnyo kwerekera Becky yagenze mubiri naye mu mwoyo nkiwa Becky tukyamulina so omubiri gwalidde gukooye Becky awumule naye omwoyo gwe gukyali naffe bane mwebale. Someone was telling me nti bazadde ba Becky bavuddeyo ne baclaimingira Becky another nembuuza omuntu nti bazadde ba Becky be baani? Singa mujjukira abasoma Bayibuli ayinawa Yesu bamugambira nti maama wo ne baganda bali bweru bakulinze n'abagamba nti baganda bange ne mama wange be baani? Nagamba nabampuliriza ekigambo kyange ne bakiteeka mu nkola be baganda bange ne mama bange. Bazadde ba Becky bamama ba Becky ne baganda be yemmwe abadde baagala Becky nga musobola muwa omugaati musobola musindikira 10 n'afuna eddagala ne mumusindikiriza juice yemmwe bamama ba Becky mwe baganda ba Becky era mmwe Becky babadde atwalanga bamama be ne baganda be ne bakojja be abasigadde kati abali mu kujja right now abakayanira omulambo. I think bakayanira mulambo nti bakayanira Becky ng'omuntu. Mpozi n'ekirala bambi kyembasaba abantu abali eyo mwenna abadde following up history story ya Becky mulekerawo okubeera on the receiving side. Ekisinza okwona ensi yaffe is that tuli nnyo on the receiving side. Twagala nnyo okuweebwa, twagala nnyo tuwa, twagala nnyo twagala, but you cannot give. Gwe nga gwe tusobola kuwa oyagala bakuwe. You can't show love but you want to be loved. Weebuuze nga gwe ani gw'oyagala era ni gwe oyagadde ani gw'owa baani b'owa obuyambi and all that for you to receive. You said every single I don't have enough to give. I don't have to give. I don't have this. I don't have this. So if you don't have, then no ligwayagala kweneta ina. If you don't have, then they also don't have. Gwenga bolowooza ntoyina kimala kugaba. Then ne bali boyagala bakwena bati balina kimala kugaba. But giving love doesn't need money. Let's show love at least to people out there who need it. Give the little that you can to those who deserve it and those who need it. It will be given back to you. Nkulamusizaako nenkwebaza mu gyotuusaako engalo. Buli lw'oba ogenda okolanga ekintu olowoozanga emirundi ebiri before you act. Sooka weebuuza lwaki watondebwa, kyekisooka. Ekyokubiri, lwaki wooli ng'okyali mulamu? Kuba bangi abafudde ate gwe wooli. Ekyokusatu, lwaki ky'ogenda okukola gwe ogenda okikola. Ekyokuna, lwaki ky'oyitamu gwe okiyitamu. Take an example okufa. Okufa tebakusigira. Okufa tebakuwola. Tebayazika kufa. I will die in my own time. Wadde mami wa kwagala nnyo. Wadde mwami wa kwagala nnyo. Wadde ani boss wa kwagala nnyo. Kusawa y'okufa. Ojja kutuuka ogende wekka mu biseera byo. Obanga okola ebintu byonna olowoozanga nnyo kusaawa esembayo wonooviira mu nsi. Maama wo, taata wo, jjajjaawo, business partners boolina abangi, emikwano emingi n'abaana bo nga bonna basizza kimu ku ssaawa 9:00 ku 8:20 oziikibwe. Bamala okuteekayo terina omuntu n'ogu agenda kukomawo ku kijjaawo mpozzi nga baleseewo omuntu mulala. N'olw'ensonga eyo olowoozanga nnyo ku bulamu bw'enkya okusinga leero. Kiyambe by'okola okuba nti bikyuka mu katini. Mungu akusaasire era akunyweze. Okyasobola okukyusa. Bikyasobola okukyuka. It's never too late. By'okoze obikoze. Bosiza obulwadde bangi
bangi nnyo nawe bafudde nabo kimanyi bafudde naye noziikanako. It's not late. Okyasobola okukyusa n'ogamba no, enough is enough. Kubanga bwekyosiiga Kawuka n'abantu bangi bosse naawe okyamira empeke tekakuggwangamu. So you can change n'ova mu kintu ky'obadde okola kubanga tofunyemu magoba, kubanga ever since you started tozimbanga arcade. Until now tojja kuzimba arcade mu kusaasanya obulwadde. Tebulina magulu, tebutambula. Ffe naawe ffe tubutambuza. Faayo nnyo eri abaana bo, ojja kugenda basigalewo. Oleme kufuuka mboozi eri abaana bo. Abaana bo babire mirembe mu nsi muno. Mbaagala nnyo. Abankumire Mukama. Assalamu alaikum. Nsaba eno message nkulu nnyo. Nsindikira mukwano gwo, weereza muganda wo, ndi wano okutaasa. Ndi wano kutaasa. Ate nga nja kikola paka. Sebo oba nnyabo ng'oli eyo ng'oli positive. Mbadde nkikolanga mu video. Kankikole ku live. Sikusosola bantu. Bw'obanga oli eyo ng'oli positive. Ng'omanyi bw'oli. That is one. Nga tomanyi, ng'omanyi bw'oli nti olina akawuka. Nga watandika eddagala. Tonnaba ditandika. Walivaako. Nga ekyamazima bakata oli between men. Tomanyi wakutandikira. Sajja akutembere mu nnyumba nga tomubuulidde nga toli ready to disclose your status. Inbox me. Nze Hassan Senoga. Nze Mr. AIDS. Nkugambye abantu benkolako. Abantu benjirawo mubiri. Betufaanagana nabo. Kyabulabe nnyo fokukanfatinga notandika eddagala. Nnyo fokukanfatinga notandika eddagala. Mungi ne likolamu omulimu n'ofuuka musajja mulamu, mukazi mulamu, akola business ze, n'ogenda ofiira mu guest house. N'ofiira mu maaso g'omusajja ng'akutuze, yet there are some other people abafaanagana naawe. Tuli abantu 61 abaliko. Nkugambye sharing a message. If at all you can, record for me this part. Nkugambye bw'oba oli eyo ng'oli ku medication, oli ku treatment. Naye nga bikusobedde tolina wakujja oli ku treatment. Naye nga bikusobedde tolina wakujja mukyala. Inbox Hassani. At all. Toli comfortable at all. Sebo oba nnyabo. Inbox me. Abantu bafa ebintu by'ekiralu. Kubanga abasinga obungi kuffe. Abamu abatandika eddagala bamanyi ensonga lwaki bali ku ddagala. Kitegedde. Abamu bamanyi bali ku ddagala. Abalala tebanaba kutegeera tukkiriza na kukkiriza. Bw'oba olina omwami wo nga mwali mwenna ne mukkaanya nja kubeererawo, tujja kutambula, it's okay. Njogera ku bantu nga toli ready to disclose. Nga you not ready to disclose. Olina akawuka naawe okimanyi. Oli ku ddagala naawe okimanyi. Walivaako naawe okimanyi. Oliriko walitandise jjo naawe okimanyi. Naye nga toli mweteefu to disclose. Tojja kwekweka myaka giwera 3 nga weekweka. Omufuulinze ekimala tugende ku musayi enkya. Tugende oluddako. Tugende ku Wednesday. Tugende kati nina nalwaddemu ko omusujja. Okitegedde? Basebo ne bannyabo mbasaba n'obuwombeefu bungi. Tulwana okuteeka abantu ku treatment.
wabaawo obukodyo bungi obukolebwa convincing omuntu okutandika treatment. Omuntu okumuzaala okitegedde ebiseera ebisinga obungi kiba kizibu n'afuna olubuto osooka kukwana muntu n'omala omukwana n'omukonvinsinga ne mufuuka abafumbo okitegedde ne mufuuka abafumbo after time ng'emaze okuyitawo wabaawo ebiddirira ne muteesa okukola amaka. Eyo process mpanvu nnyo omuntu gy'ayitamu mukitegedde. Tobasekereranga bayambe naawe tomanyi bibyo nkya ebiyita ekiro baagera teweeyibaala okyeyita omulamu naawe weewuwo toyita naye bangi betulabye basekanga naye lwabalya. Tobasekereranga bayambe naawe tomanyi bibyo nkya ebiyita ekiro baagera teweeyibaala okyeyita omulamu naawe weewuwo toyita naye bangi betulabye basekanga naye lwabalya.